Bebyange byali bya sibyangu ne kusala lero nsera sibyangu. Nange neja. Bampita Sheikh Kalibota. Buli omu alina kyakoledde eggwanga lino. Kyetwali tusala wano okuva edda nedda. Jumana ki? Nazuhuri. Mwebale bannange kujjako ne mujjawo nituuka wano. Ennaku zino babatikkira babatikkira buli mwaka buli mwaka. Tambala nnajja. Olunaku lumu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba atambula mu kibuga Makka n'alaba omukyalo omukadde nga alina omugugu gwe yeetisse naye ng'omulaba amenyeka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kujja n'atikkula omukyalo ono omugugu gwe yalina n'agwetikka n'amubuuza gy'alaga n'amugamba nti ndaga mu kifo gundi n'amusitulirako. Bajja banyumya kw'okumubuuza nti ki ekikujje mu kibuga Makka. Omukyalo ono n'amuddamu n'amugamba nti munnange Makka muno ffe tuli abantu abakuze tetukyamusobola. Yazzeemu omusajja eyazze nga musajja mulogo okwonoona empisa zaffe Abawarabu n'ensa zaffe ne yeeyita nnabbi n'aleeta n'ebintu ebibi ennyo bye yazze asomesa gamba ng'okugamba nti Katonda ali omu n'atuggya ku bakatonda baffe abangi n'aganze munnange ekibuga Makka nkiviiridde ka ŋŋende mu byalo eno gye mba mpangaalira sijja kugumiikiriza kulaba ku musajja oyo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyamunyiga birala ne batambula nga ebanyumya kino na kiri mpaka we baatuuka oluvannyuma lw'okutuuka n'abaako be yamutereerezaako ewakaawo we yamaliriza n'asiibula n'agenda. Abeera agenda n'amugamba nti kambeko ekirabo kimu kye nkuwa olw'obulungi bwe nkulabyemu. Yamugamba nti olimu obulungi obutasangika mu baana b'e Makka naye bw'oba ozzeeyo e Makka waliwo omusajja yeeyise nnabbi n'erinnya lye ye Muhammadi mutabani wa Abdallah musajja mu Quraisha ava mu babanu Hashim baana ba Hashim n'agamba naye obanga omulabi omwewalanga era tomuwulirizanga tomusembereranga kuba nga ajja kusuuza obulungi obukulimu obwo bw'obanga omuwulidde ku sallallahu alaihi wasallam olwamaliriza ebyo okubiwuliriza n'atambula n'agenda n'asiibula. Abeera agenda omukyalo ono kwe kumuyita n'amugamba nti twanyumizza emboozi n'egwa makerenda naye tewambuulidde mannyago na bakuzaala mbuulira ku bakuzaala wendiba nzizeeko e Makka ndijja mu maka gammwe ne neebaza abalungi abatukoledde ekkula ne batukuliza omwana omulungi afaanaganako nga ggwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kweyanjula n'akawangamula n'agamba omukyalo n'omukadde nti nze musajja abagobadde owulira ensonga y'okubeera nti ekujje mu kibuga Makka eno ye nze Muhammadi mutabani wa Abdallah nabbi Katonda gwe yatumye mu Bawarabu n'ensi yonna asembayo. Omukyalo lwakyogera ekyo nakka wansi n'agamba nti ashhadu an la ilaha illa llah wa ashhadu annak rasulallah njetula n'olulimi lwange nkakasa n'omutima gwange nti mu butuufu teri asinzibwa okujjako Katonda omuggoze naye. Ekyafaayo kino tufunamu ekigambo ekikulu ennyo ekidde eri abasiraamu ffenna nti bannanga abooluganda ebigambo bisusse okwowola abantu okudda eri obusiraamu akaseera katuuse nga tulina kwolesa bikolwa byaffe birabiweeko abantu abatali basiraamu bategeere ebbeeyi y'eddiini yaffe weeyisa otyeeka weeyisa otya ne banneiba bo weeyisa otya ku mulimu weeyisa otya eri abantu b'okozesa weeyisa otya eri mukyala wo abantu abakuliraanye nga si basiraamu bayisa otya. Omusiraamu aleeyo longoosa empisa zo longoosa enneeyisa yo eri omuntu atali musiraamu kijja kuba kimumalira bumalizi okukeera ku makya agambe nti nsiraamu se olw'enneeyisa ya gundi nga bw'atyo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kye yakola longoosa eri abantu bonna naye longoosa nnyo eri abatali basiraamu. Allah tabaraka wa ta'ala ajja kikuwamu empeera. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu TV, sandbox wa programu mkeze, mwatusoso tolira buli kimu, ekinyovu, atenga chikuzimba. Nga tukutwala mbutungu ebye njawulo, okulaba ani akedde, na nsonga kiwacha akeera. Kiba kisufu nnyo, okumanya kyonaalya, n'ekyolidde, mugaso kigwe kiteeka mu mubiri gwo,
batukuleetera endyayo tetukoma okwo olwo ne tukugonnumulako by'obadde tomanyi oyingira ekibuga ng'ebisinga obitegedde awo nno nga tukuwa ebifulumidde mu mpapula z'amawulire ffe ffennyini ffe tukuzzaamu essuubi nga tukuleetera omuntu avudde ewala okutuuka awaali era ne tukakasa nti naawe osobola tuba n'ensonga ssemasonga nga tukuleetera abakugu abasobola okugivuunula naawe n'oginnyonnyoka mu bunnyonnyofu obw'ekitalo ng'era bwe tukusuubiza okumanya ebifa mu ggwanga lyo olwo tukuleetera ebifa mu ggwanga pulogulaamu Mukeeze. قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فالروح الفاد يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغاني من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا ونبايزي بخي ya twabateka tese bulungi abasini ya fo obaba olivu bali bana nsanvu mu mukaga abawala bali abana abawala anamu basatu abalenzi bali abalenzi asatu mu basatu kirasi ya sini ya fo nga iyo erimu kirasi ezibiri mulimu kirasi ya west ne kirasi ya east naye tuina abazadde baabwe be tuyita ba kirasi teachers ababakulira era nsaba mwami wa Kisa Hassan ojje wano bakulabe oyo kirasi teacher wa senior four west obedda ye MC waffe senior four west erimu abaana asatu mu mwenda ono ye muzadde waffe owa senior four west mwami wa Kisa Hassan asatu ni musanvu era omuzadde waabwe bamuyita mwami wa Buyuku Bernard mwami wa Buyuku Bernard ye muzadde wa senior four east schools are considered as a temple of knowledge for the students schools prepare students to be responsible citizens who can persevere without any fear. Schools also help in the upbringing of